Mulungi atwaba ku mukutu gwa Tegusula live awamu ne Credible Media UG. Mukola kyamannyo okulayika nti mutugoberera. Banaye tubasaba okusubscribinga, okulayikinga n'okusharinga content. Fe wotuli obaweereza. Gundi timu kantu yakutte ddo omuliro. Naye gwe nze nange mbirabi. Timu kantu yakutte ddo omuliro era tuyinza okulabawo enjawukana ze tujja okunyumyako maaso nti akalulu ka 2026 kayabuluzaamu bannakantu eri abalidde entambi y'omu kubavuddeyo. Ntambi yalidde? Ntambi y'omu kubavuddeyo n'agamba bannange nze n'agamba bannange abatalidde mu kantu tulinaani. Kati abatalidde mu kantu tiimu ntambi yagikulembera. Nze nzirako. Era twamuwadde obwogezi. Nze sekuritale wa ntambi. Okitegeera ndowooza nze nja kukola ngaani. Sigenda kulya protected gain. So ntambi avuddeyo n'agamba kyonna kyali ne byatuuseeko mu bulamu bw'ensi eno babadde bantu. Maanyi g'abantu. Mu kaseera kano ng'abantu beetaaga eddoboozi lye. Tagenda kulya bigambo bye. Banga libadde lya myaka 5 ng'agezaako okulabika nti akuba ebituli mu gavumenti eriko. Mu nnaku 8 ezisemba tasobola kuvaawo n'agamba ate bannange gaini ze ziri muno twetaaga oziprotectinga. Kati banne babadde atambula nabo omuli Shalom Kaweesi. Omanyi bannange Shalom Kaweesi sagala munkabye. Shalom yasalidde ddala eddiro oba ekigere ekimu kikyali eno? Kati saawa zino oba yasaze oba teyasaze baamutaddeyo buli gwe bayambazze kooti mbadde nayo. Bantu nno babambazza amakooti aga yero n'amagomesi. Bino bye nalabye. Era Lumbu yavuddeyo n'agamba ba state agent ababadde batulye emabega. Batulya. Ababadde banoonya ebifaananyi. Ate Shalom olaba ye? Kubanga simanyi oba mu nnaku zino mwe yalabidde nga tumaze okuva eruzira. Kubanga we yali eruzira emboozi yavaayo anyumya ndala. Tezinnawera. Ng'agamba nti abaana bali eyo babasibira obwereere. Nze kennyini Shalom Kaweesi banteekako emisango. N'agamba sisitiimu eno enfu era n'ayimirira ku magulu ge nga takankana namu ng'ekigere kinywedde ku ttaka. Naga buli anyigirizibwa ayagala okulwana sisitiimu eno enfu eyandeetedde okusibwa nga sina wadde n'omusango nga 15 Desemba maama. Buli awali umbrella tiki. Kakati yagambye ata protected gain. Twagenza omulanga ali ne Major Emma Kuteesa nga Shalom asitudde eddoboozi n'agamba bannange mwabagamba simanyi kabanje kakuume musigale nnyo ewaka. Mubeere beegendereza. Naye oba Shalom baadde bamutadde ku mudumu gwa mmundu. Shalom gwe mmanyi tasobola. Teri mudumu gwa mmundu kabadde kamwanyi. Kamwanyi kaka. Akamwanyi kano jjuli bwe kakusanga ng'omutima. Muyaba. Nga bw'olaba wali abajjula oyiwa endusu oyinza okwekanga ng'ogudde mu mmere y'abaneiba. Era Franka Ntambi statements zaakoze. Balkeza bamubuuziza nti bakyalibo bano bozotambula nabo ogenda kulabika nti otambula nabo afuta kalulu babbo bawanda omuliro omanyi Ntambi abadde ata bugundi TikTok videos era my friends are compromised nze simanyi na kumanya oba banaddamu okunkyaza Ntambi kola YouTube channel tugenda kukyala. Era n'abagamba kati nze sijja kubeera mutebenkevu nga bankyazizza. Reason being nti nja kwogera ebigambo byange nga babitememu. Okitegedde. So n'agamba simanyi na kikiddako. Ne bano babadde bamubuuza nti kati wagenda kubaawo enjawukana completely wakati wo ne bano bakyalibo n'agamba nedda abantu tusobola okubaawo netukolagana mu ndowooza ideology eyo esobola okwawukana naye nga tuli bakyali. N'agamba mpozi nga be basazeewo kuba okusinziira mu kugaawulira mbubakaawo okukira omususa. Ntambi otunnyise Ntambi tewandibadde ggwe. Tembadde mmanyi be bamunyise. Anti nabo sebo bamulumiriza. Nti ki?
inti ntambi otukoze bubi ovaayo otya ku TikTok live no protecting gain n'otandika okwogera ebigambo okitegeera wandize n'olabika nti oprotecting gain kakati bw'oba tozze lwaki otwogerera bowe bataddeko live zaabwe okimanyi nti live eyisa mu 24 hours olunaku omwana akola live okuva ssaawa 10 ez'ekiro noddamu giraba ku ssaawa 10 ez'endala ng'eriko tevaako baba wadde sente kati bonkambi nga teyanyi kumikyakaabi mitwala 10 joka mu banene ku live zabate no milioni 10 milioni 10 era waliyo n'omu eyalidde 15 ye kabwejumbira agatambula gagamba kasuku yalidde 15 mbu n'agamba tagenda kulabikako ne bamugamba gwe tukwagala wano ezitali ekyo kwata 15 ozizzeeyo oba si kyo tukwagala wano kasuku okitegedde kati kasuku yalidde milioni 12 ekitegeeza kweli milioni emu si kwe baakoma ate eri milioni emu eyo yali ate eyo yali nteekateeka ndala eno eya protected gains simanyi balina engeri gye bakiyita eno project ate ya muntu mulala era Bati Badru eno ye munene sente nga ziyiikeza sente weeri etokomoka era oyo yenna ayagala okwerira ku nsimbi naddala bannamawulire genda mu protected again bali nakaseraawo bali abanywa babwegedde Zubeda yeeyagala bw'alya KFC bw'akola atya mundeetere kino Shalom atudde bw'ati anti wa champegane bw'asumulula Mr. Mukasa mwami Mukasa Jenkins ne beeyagala okufaako Shalom oyinza okuba just eyo neyawerekeddeko buwereke abakwatirako nsawo no bino ebintu tewali gwe tuwaayiriza reason being nti balina TikTok accounts okitegeera TikTok accounts zaabwe byeraga lwatu abamu ba interviewinga n'okuinterviewinga kitegeeza si byakwekwekerera era nze mpulira nti eriyo beboogerako kati nga simanyi eriyo beboogerako ne banyiiga mbulw'okuba babyogeddeko naye onyigira nti omuntu nga gwe kennyini wabitadde mu lwatu ndowoozayo olaba nga system nnungi nnyo protecting the gain abakyala bazaala bulungi enguudo kawerete buli kimu kiriyo ebyenjigiriza collection temuli Shalom yavaayo n'agamba nti system etuuse ne ku extent esibi abatalina musango kati system ndowooza eteredde so kati omuntu bw'avaayo n'anyiiga byebyo ntambi byabadde ayogerako n'agamba ye anti gundi yavuddeyo Lumbuya nti yavuddeyo ne gundi ne campaign yagambye mugende mwani subscribing YouTube channel muzireporting kitegedde n'agamba kyakubiri mugende ku TikTok muwawaabire mulope buli muntu eyataddeyo video ezifaananako bwezi naye kati agamba nti banaye we protected again ebintu bitambula bulungi n'agamba gwe Munnayuganda yenna alaba ng'ono atambuza bulimba nga bw'oyita mu nguudo nfu bw'otwala omuntu mu ddwaliro teri ddagala nga oba oli awo n'agalimu eddagala ga bbeeyi bw'ogenda mu kkooti n'otafunayo bwenkanya bw'ogenda byenjigiriza n'olaba nga banaye tebitambula obuli bw'enguzi agambye buli Munnayuganda yenna awulira ekyo bano kakati ate nno Julia ekisinga okweraliikiriza okimanyi naye yo sound kwali sound kwali owo kwali owange kwali ekisinga okweraliikiriza tetwamujja mu protect again bino bintu bya tegusulwa live bintu bya tegusulwa live bitambula bulungi ate si bya noopu era bya tegusulwa live okitegeera so abantu bano okusinziira ku mawulire agatambula mu bantu n'abatunuulizi b'ensonga bagamba nti repercussions eziri negative ezituuka ku bantu results oba ebinaddirira ebituuka ku bantu naddala abavuddeyo ne bayimirira ne gavumenti eno mu budde buno mu nnaku zino omusanvu ezisigadde abayimbi tubalabyeko mu Tubonga Naawe 2016 naye kati bano bagenda basangawo Tubonga Naawe bamuta si 2015 akalulu kaliyo 2016 January results oba okumanya nti abantu banyiivu
yali 2016 2017 2018 abeetonda ne beetonda n'abaabulirayo ne babulirayo kati saawa zino naye nina abantu bendaba nga kiiso kya mbuzi kyabakutte mbu bw'owulira saawa zino bino ebigenda mu maaso bano abatembeete gundi ya protected gain bino bye twogera biva mu bantu ne bye tuzze tulaba experience bibaawo ng'akalulu kawedde ate gavumenti egenda bayambako egenda bayirawo omubiri buli yenna agalowooza mu bano abaana bagenda bonaabona bambi nedda n'abazze bagira sente mmeka bw'owulira nti omuntu yalidde miliyoni 10 gw'okimanyi nti omu kwaba abagenze kyano zaabwe zikola sente ezo ze balidde mu nnaku 10 kakati kyembadde njijayo kiri bwe kiti nti ebinaddirira mubifuna ate akalulu kawedde bannayuganda abagenze okulonda oba oliawo ne bataba bamativu nabivudde mu kolonda abamu ne bannaabo bo kennyini ne basibibwa olumu n'emirambo ne gigwa ne bagirabako bannayuganda baddayo obutambi ne buddayo nga balaba omukulu atudde TikTok protect the gain bintu bitambula bulungi naga nga live obutima bwambuka bano bulijjo be batugira ekitegeeza bano basanyukidde okusiba kwa bannaffe ekitegeeza bano basanyukidde ebyavudde waliwo abantu abamu abagamba nti President 7 ku luno eyamubalidde yabamubaliranga ku luno because internet ebiseera ebisinga ebadde nnyo ku ki ebadde nnyo ku opposition side ne kati mu nnaku 7 ezikadde 8 wiiki emu awo olaba nga sebo bw'oscrollinga ku TikTok Madamu Natasha ng'aleeta bw'oscrollinga ng'osanga Zubeda bw'oscrollinga ng'osanga Shalom bw'oscrollinga ng'osanga Sheila Price yakikuba kiro na misana oba okkirira Sheila Price bamuwadde sente mmeka emiliyoni 10 wa miliyoni 10 yalabika yatebenkedde nazo nedda omwana akola live MC Meya eri yemba ogugo gwakulya agamba ne sente ne bwe batandimpadde ku byokulya ebiri wano MC Meya ali kuyogera egamba nti onoobanga mulamu lwakulya si lwa kigambo kyokka MC Meya ne bwe batandi muwadde sente banti bakera kachayi kantangawuzi otuta ne bakateekamuko ne ka chocolate ebyokulya n'okulya tomoni Meya bamuyita buyisi nti bannange eno inayo akateke kaliwa akabanenze wano ndi mutebenke abantu ennaku zino ezisigaddeyo banajjukira akantu nti bannange tukubire ku gundi atuwe kukanda tebabiriimu gw'olina gw'olabye nina chano wano zentunulamu okuva lwe baagenda bakomye okuteekayo akantu ennaku 3 emabega nnaku 2 emabega abamu baasitulidde eddala emikutu n'abakozi baabwe bagenza wali batudde wali kati ekigambo kitegeeza baprotect gain yeeriwa gains byebintu bannayuganda bibaganyuddwa mu gavumenti eno mulina be protecting mayinza mutabani wange yaŋŋambye mama protecting the grains the gains konze oba grains oba gain kakati neŋŋamba mutani wange wabuuliza tuyinza okuba tuli ku grains ziyinza okuba grains nga si gains nga tuli kasooli kuba kati abantu b'okuba torch n'otunula gains kati gains ziri waawo tutuule which gains are we protecting now what are the gains are we protecting now kuba kati gains ze boogerako tuleme kwogera kigambo nakiraba ku byobulamu ddala kituufu munnayuganda what are you protecting now mukakafu nti ebyobulamu biri kawerette mpozi mugambe nti mu protecting abantu be bakwata mu makomera ze gains basigaleyo yes ndabye waiswaawo ne gundi babaleese n'agamba nti bakyuse ku mulamuzi ali mu musango gwabwe n'endaba omukyalo onaani ono omukyala wa NUP Super Lady bamuyita Super Lady gwe baasiba erinnya nange ligenze Olivia Lutaya anti beeyodde n'owa poliisi akuma owa poliisi wa makomera amukutta abadde mukazi awo ne beeyoola mu kkooti wakati Olivia Lutaya bamuwa omulimu mu kkomera kubanga kati
luli yaliyo emyaka luli yaliyo kati mumuzizaayo bagenda malayo myaka emeka kati mumuwere ddala obuliri kati obaze ezo gains nga bano okubeera mu makomera bazita chepe okubeera mu makomera nga tebawozesebwa zezo gains zebaagala zezwagala tukuprotectinge abaana amasomero omwana w'okusomerako mu ssomero ery'amaanyi alina sasula miliyoni 5 nga baba bakasuku ababa Shira Price. Those are the gains I think. Omanyi Uganda erina mentality people think mbu osomeseza mwana wo mu ssomero ery'ebbeeyi obeera wakabi ery'ebbeeyi erisasula sente nnyingi mbu we bakubuuza omwana wasomera mu ssomero sente meka miliyoni 5 you think it is an advantage. Naye munnange ekyo it is bad kekamu kabonera akalaga nti eggwanga lirina akatumwe lituubidde mu byenjigiriza. Tuula wansi weebuuze lwaki oba weewaana ng'owasomera mu ssomero ly'ebbeeyi nga waliwo eddala erya layisi. Wokakasiza nti ebyenjigiriza biri fine kwe kuba nti omwana wange gy'asomera ne minisita afiringa comfortable okutwalayo omwana we. Reason being nti amasomero ga UPE oba nagana aga secondary aga government bwe gaba gali recruitinga abasomesa gabakuba mu ttooki ddala kituufu balina credentials bali professional nti katuba employing bajja kusomesa abaana baffe. Kyakubiri abasomesa basasulwa bulungi banaaba batebenkevu tebaafuna ebibawugula kuba kati abasitulina abasomesa nga bwakuuta ennoni abaana abatabbira chemistry biology naye ng'obwongo buli ku booda saawa 10 ziwera ddi ngende mbyanze mpiteeyitemu artist ne bwennyukayo n'ogumu ekitundu. Oyo omusomesa tajja kuba concentrated kusomesa mwana mentality gy'oyina gwokulowooza nti omuntu bwakubuuza omwana we asomera wa nogamba omwana asomera Mills International basasula sente mmeka tamu basasula obukadde 4 n'ekitundu. Olaba eyo okwewaana kwewewaana kyokka kimala okulaga nti ensi eri mu bizibu kuba kati omwana bw'aba asasula miliyoni 4 n'ekitundu gwe kamuwerera ofuna mmeka ojja kukomekereza soweerera mwana okitegeera nga teweeyongeddeko toguze yadde olugoye muli mu apartments whereby mugenda ne mwegayira abalandiroodi babasalireko oba babagumiikirize because you want to pay your child school fees. Naye gwe teeberezaamu senga omwana abeera mu ssomero UPE nga kawerete okitegeera kale ne tukkiriziganya obulungi standard yeyo abaana bayita ekintu kyekyo abaana bali eggi Kyagulanyi yagambye bwanajja abaana be bagenda kunywa ekimpole nga kirimu otuta bagenda beera ne meals musanvu edde 7 meals a day abaana agenda Kyagulanyi ng'agenda kuginya ebyana tebigejje bugezi matama nkutidde bagenda beera nga babigula bubiguzi nga tamala ejjuni nga babira siga bibyero badigida budigizi omwana w'omukyala yokya kasooli ku kkubo mu ssomero gyamututte n'owa minisita nabbanja abamukakamu nga n'owa asomerayo nga tuzeeyo ku nsonga za Shalom n'abantu bano Shalom mu statements ze zaakoze agambye bakyali bange ne bwe banankyawa naye nga bankyayidde ku principles zange ntambi agambye bakyali bange ne bwe banankyawa naye nga bankyayidde ku principles zange sigenda kifunamu buzibu nina ideology mwenzikiririza era nga ey'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu bano bo baba basazeewo nti banaye ebintu bitambula bulungi baprotecting gains tabalinaako buzibu. Naye kati kambuze government eno bwe twaleeta ekintu kyaffe nti protestive vote neetuula wansi neraba nga gains ze tuzifunyeemu kwegaba ffe bye tubafunyeemu tulina be protected emiggo gye batukubye mwabalina akalulu ak'okwegugunga nga temunnalowooza kwegugunga musooke mu protecting gains kwegamba nga nina okubeeranga oprotectinga gains z'okukoona emiggo nina munnamawulire gwe nnalabye tukonda eminga ebikolwa ebifaananako bwe bityo
kuba kyatuuse ku ye munnamawulire wa BBS. Yes. Enkya kijja tuuka mu nze tuddugadde nga ndi mu field nga tumaliriza. Kijja tuuka ku nze nga ndi mu field. Banange bakoonembo okuba munnamawulire si musango. Munnamawulire y'omu ku bantu oba ye sector. Okuba munnamawulire musango nnyo. Ate gutya anti tu are protecting again. Eyo gain gye tugezaako okukuuma. Yes. Nti bw'obeera munnamawulire ne bakuuma n'oggyayo kamera bw'oti ng'olina ne press jacket eriko ti press. Olina protecting against okwata omutwe ne bakuba ku mmotoka. Ze gain ze tuliko. Bino bye twalaba mu by-election ya Elias Luyimbazi na Lukole Kawempe. Ze gain ng'abajja ati bamenya tawo okugulu bakoona abantu. Ze gain ze tuliko. Nga Alex Waiso mufumbiro batirewo kivumbi bajje no Gaddafi bakwatibwa ne bateekebwa munda. Abo tetubamanya abo basibe. Tuleza tulina protecting against basigaleyo. The gains they have to remain there. Ekirala bino byo tutambula unokera ku macha nokoleze mmoloka yo because engudo nfunda engudo babadala bayitirivu wa boda nakalabula nogenda ne bakola ticket. Protected again. You are protecting. Ekisanja kino kibadde mu juli scandals ez'amabaati obuli bw'enguzi. Ezo gaini zennyini. Ojjukira n'omwana yavayo n'agamba nti ekayunga teriyo oxygen. Ali wa Galaxy. Ali munda. Wa Galaxy. Bamusiba. Zezo gaini. Ze tuliko. Waliwo omukyala bamuyita Sala Bireete. Oyo. Yavuddeyo ne yemulugunya kakiiko k'ebyokulonda ali munda. Yemulugunyiza ku flag, Uganda National Flag. Uganda National Flag n'obukonge buno. Buno obukonge. Kuliko omwana omuto. N'eddole kweziri ze gaini ze. Ze gaini. Era obudde buno tugamba. Buli yenna protecting again zezo. Kati what mazima wabo twogera ku malwaliro ebyobulamu nedda sinza ku ate bannaffe bo bagamba nti bete bajja byogerako babimanyi nti je naffe bayinza otuteeka munda ne bagamba bakadde baffe olwa bino byetwogera nga bannaffe basigadde bweru ba protecting again nga bagamba bannamawulire abo mubasibire ddala protecting the gain. Okay. Tutambulidde ku ntambi. Ntambi yakoze amawulire olunaku olwaleero. Ntambi nkwebaza n'ayogerako eri bannamawulire n'agamba nti ye bantu be bamufuula kyali. Tayina nnyo naye akatono kayina babadde bantu. Ate alina n'ebyalaba ng'omuntu kuba muyivu ebitatambula bulungi mu ggwanga lye. Ensonga lwaki tasobola kuyimirira n'abakyalibe baayagala ennyo mu nteekateeka eno gye bali mu kutembeeta. However basigadde ba mikwano mpozi nga bo be banaasigalawo. Agambye mpozi nga be banaamapinga naye ye kwaliyo. Tutambula ne bannaffe aba Biva Organic. Na National Health Product. Baga nti mmere eddagala. Bw'olya emmere mu butonde mwe bakujjanjabira. Endwadde nga ka wake up call abaami abatambuza ebitego abasoobanga ekkovu mu buliri. Dr. Senjobe ensonga agenda zikolako n'okuumuukanga bazuka. Mu munoonyeeko awo ali awo mabega w'amasengere awo akazimbe kali awo ka very beautiful building. Endwadde mmeka ezo zajjanjaba? Ajjanjaba endwadde mpitirivu ayina ajjanjaba hemorrhoids, fibroids, ulcers, prostate cancer, prostate enlargement omwami nga prostate yo yagaziwa ofukayo akatu ate nga kakuluma ebyo byonna abikolako. Yes, tutambula ne bannaffe abajjola mu financial services bo gwabwe bayambako ku baana ab'obuwala myaka 2 paka ku myaka 35 baagala okugenda ebweru Saudi Arabia, Jordan, Qatar, Dubai. Genda batuukirire bw'oba olina passport yo teweetaaga input babikuteekamu n'osasula ng'otandise okukola. Namba y'essimu 075 26 73 640. Munnange mbadde simanyi nti gaini zeezo ze